Endongo eyaddala sinnayogerako ekyo ngambye endongo eyaddala. Lwaki ogamba endongo eyaddala endala zibeera za ogibuusabuusa. Nyo ku BTM TV ne ku Celeb Jazz nga bulijjo amanya nedowooza mu the one the king himself. Olunaku olwaleero tuli Lugogo, omumwaka abeerawo ebivulu ne wabaawo n'ekivulu, wabaawo ebidongo ne wabaawo n'endongo. Ye statement yo leero gy'otugambye. Lwaki oyogedde bw'oti? Endongo eyaddala sinnayogerako ekyo ngambye endongo eyaddala. Lwaki ogamba endongo eyaddala endala zibeera za ogibuusabuusa. Mbuulira gwe ogibuusabuusa. Nze ndowooza yonna eba ndongo generally. Lwaki oteekako kiri eyaddala? Kotidde n'okuti olina emyaka emeka? Lutalo buuza kuba bw'oba nga tokimanyi nti mubaamu endongo eyaddala n'ezitali za ddala. Omanyi abakulira e Masaka twalinangako endongo esindogoma. Tulina endongo Lutalo sooka obuuze ku bantu abakulaba wano ku mpewo zaffe. Bannange mwenna abafaanizi ba Davidlutalo, aba king himself, bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Erinnya walikyusa ddi? Erinnya abawagizi bampa erinnya bangamba engeri kino gye nkituddemu kambeere kabaka. Amiina. Lutalo, tubaddewo n'ebintu bingi ebigenda mu maaso mu ggwanga naye saka tutunuulira. Nya tutunuulire ku lunaku lwaleero ng'ennaku z'omwezi 29 n'okubaamu okomyewo mu kifo kye wali okoleddemukko ekivulu. At this time around nga maybe ebbanga likyusekyuseemuko. Lwaki mu bifo byonna byonna nasaze n'oga akanzi ngende ku cricket off? Kubanga tulina okukkiriza nti bafaanizi be tulina basobola okujjuza wano. Ate wabaawo okwetaaya, waliwo wangu wa kujja. So ne tusalawo tubateerewo ekifo kino bwe kiti. Abasinga bagamba ekifo kino kinene nnyo naye kugwe wagambye abakizimba ogenda balabisaamu. Yakoze akalango bwe yakoze. Kati mu nsonga ekyo tuva tukowoola faani wa Davidlutalo yenna ku mulimu guno ogw'okulabisa abazimba ekifo bannayisi gusobola bw'omu ngusobola nammwe bennyini abawagizi bange. So tubeerewo wano nga 29 kwekwosa enkya ku Friday twekuba endongo. Ebintu bibiri waliwo abagamba concert nawo nabagamba ne album launch. Njagala oyongera okitwawulira. Byonna ngenda bakolera concert kubanga ngenda kuyimba okuva gye nava, sigenda kulaunchinga album yokka nti launch egwana ku album bweti. So ngenda kuyimba okuva eri paka eno mu sessions ez'enjawulo okwongera okukaatiriza ekigambibwa ansa gy'otannafuna nti endongo eyaddala. Katogereko ku kintu kino ekya concert season. Concert zongera ku ki ku muyimbi because twenga okola ebivulu. Yamubuuza ekibuuzo. Togere ku kintu kya concert kino. Abayimbi bangi bava ne bakola ebivulu nawo wadde nga okola ebivulu. Ne concert ng'eno gyetwandiyise maiden concert y'omwaka eyongera ki ku muyimbi oba ku brand y'omuyimbi? Probably concert eyongera ku singa naddala nga abantu badde bawagidde bulungi omuyimbi. So eyongera ku boostinga erinnya. Probably okuboostinga linnya n'okufissaawo ku bintu ate ebisobola okwongera mu music wo n'ebirala byonna ebitambula. Ate akasente probably kubanga ssente ze tuteeka mu concert kizibu okuvaayo. Naye kye tusinga okufunamu kwe kubeera nga ekulesa oli wawo olina okubeera. Then n'okola tour ezo ensonga lwaki twongera okugenda mu tour eyo kulaba nga tuzaawo ate kituba twataddemu. Enjawukana nnyingi nnyo ne twe abakyala nga bo bavaayo okwegatta n'okwewagira mu ngeri ey'enjawulo. Kino tukiraba nnyo mu basajja. Ngani sooka ompa example. Abakyala bavuddeyo okwewagira. Tulabye nnyo Catherine okusaasira nga alina abakyala banne bawagidde. Tulabye sheebahkarungi nga bavaayo nabo ne bakola battle. Beewagidde okukola battle kuba kwewagira. Okulwanagana nze naawe tuba twesitudde. Anti abayimbi mukola nnyo obubadi. N'abasinga tuga babeera beesitula. Mu basajja kino gye kiri muno nammwe. Naye kaakati bw'oyogera ku kya battle, of course battle tezitandise jjo. Zaatandika dda n'abasajja era ino battle y'abakyala esoose. Kati bw'oyogera bw'otyo nzigwamuko ku maanyi kati. Kubanga oba oyogedde ekintu ekyabaawo edda naye n'olaga nti tekibangawo. Battle zaabeerawo dda. Simanyi oba abazikola zaabasitula oba zaabayamba
naye bato nakugambye dda webeera efi ngisuubira okubeera ng'eyamba okusitula brand y'omuyimbi. Tezirina tabu. Singa abadde muno badde kuteekayo bato ng'ovudde omaze concert eno wandibadde ogenda mu ringi kimusaidi kiredi blue koona kyawe era niyandibadde omulala mu koona eri simanyi bangi bavuddeyo ne bakwepikira balete wangi taata balete kyoga totidde muwadde sitidde singa tulwanyisa bikonde naki nandigambye nti owaayi ekisajja kiyinza okugira naye weba ndongo ngikuba kufuna bulungi oli musajja omwekusifu ennyo akweka ebintu bye batayagala nnyo biraga mu public oli yandigambye muno over years zino zonna abantu zebakuwagidde lutalo ekibiina okoze otokimaintaininga nga tekimenyekamenyekamu ekya the airs ng'ebirala ekisooka tubuulira bwe tukolagana nabo ba partners ti buli omu alina kukola mulimu gwe era bwe tukkaanya kyokola problem ebeerawo mu mirundi egisinga abantu obutakkaanya kwe kuteesa kino omulala naakola kirala kitegeeza baba waliwo enjawukana naye ffe tubeera kitole emirundi gyonna kye tukkaanya buli omu kyakola ne tugenda mu maaso. Mu konsati eno ebibiina by'abayimbi ebyenjawulo ebyobwegassi bivuddeyo okuwagira nga bwe bagamba nga olaba federation nga olaba wuma biina engeri gyevuddeyo okuwa support kino Uganda Musician Association. WUMA is an association. Chikola federation. Associations. Kakati so ng'abayimbi bonna bali wamu. Nze saagala muntu ayawula olutalo tulimu luno. Ndaba nga lwakugatta bayimbi tubeere wamu. Naye atandika okwawula associations gundi. Association buli omu alina okubeera artist ng'alina association gy'avaamu. Then after association ezo ne ziforminga federation. Enenge egiye kuyambyeko mu pushing ekivulu kyo kino kwasinga bagamba bonna association zange association zinyambye ne federation ziyamba era olaba obulango nga bagamba mugende muwagire muyimbi munnaffe genda owagire gundi okuva mu association ne federation ne federation nito wesimba nga okukulembera bayimbi banno kubanga nze siri ndowooza saagala nnyo bintu byakubeera nnyo leader kubanga nze politics simumanyi ne mu ssomero saaliko prefect nenga bakkakanga okubeera saaliko sabyagalanga kuva buto so era badde nsaba temubinkaka kuba mujja kuntwalayo poza ekiseera nga kituuse kuba tugenda tukula twongera okujja ne ideas ez'enjawulo as of now siyagala abasinga bagamba otegese ekivulu mu biseera ebya rain season neruli bwe nategeka nedda nze neesiga katonda nnyo katonda mmanyi yakwata enkuba yagambye yagiragira etonye yakola ki so kuolwo tegenda tutonya ne mu bivulu byaffe byonna ebisigadde line-up nga tumaliriza etawanya nnyo abayimbi naddala mu time management naddala nannyini concert otegese otya okulaba muno okuwuna abayimbi bwe bagamba muno tebayitiddwa ku kivulu ne bajja ne bayimba ogese okulaba muno okwata obudde era abatayitiddwa era tebajja kuyimba era bayitiddwa be bajja okuyimba kubeera organized tusuubire endongo eno live yokka oba tusubiremuko n'abasi byonna tugenda bimixinga live ne CD naye nze sigenda kuyimba ku CD nze sijja kuyimbako ku CD ayagala CD ananinda mu kabaala akamu nokyakuba obubaala twebuuzemu tetukyakulaba tukyakuba obubaala ebbaala twazirekera omanyi bw'oyagala ogende buli wamu ate munno alina okubeera awo akole ki otyo kati wabaawo abaana abatandika nga balina okuzimba kalya yaabwe okuva mu mabaala ate naawe ne bakusangayo neosanga buli so twewala nnyo ekintu ky'okubeera buli wamu eŋŋomi zisusse Gulunedi yakubye Rickman muyimbi munne ekikonde badde sinakimanya abaana bano abato okulwanalwana kuno bawa magezi singa gwaludde mu industry nakuze nga toli mu ntale bayina ebyo ebyabasumbuye oba oli awo sinabitegeera bulungi naye batuukidde okulwana balina ebyabasumbuye though solution y'okubeera n'obusungu si kukubagana naye simanyi kyabavuddeko kugira waliwo ekikusukkako n'ogijjayo n'osumulula so sijja commentinga ku kintu kye sinategeera bulungi naye kale abayimba n'okulwanalwana n'entalo zino ne bameka abalwanyi obawa magezi bantu balwana eyo nga si bayimbi
aba boda ne bakubangana, aba taxi ne bakubangana, abasuubuzi ne bakubangana. Only that nti kati bano mwaka bayinza okuba be basoose okulwana. Asibe basoose ne tugendera. Ani yali wano omulala? Oli mu ggwanga ki? Waliwo empya ezagiraawo wamma nzijukidde. Naye nga bafuna abantu obutakkaanya kuba n'abayimbi bantu. Though nze kye nandirowoozezza nti mufuna obutakkaanya musobola obusootinga nga temulwanya. Ensonga endala nnyo atwogereko nga tunagenda ku stage ani agikoze yeyaba sugar mami esusse mu industry muno. Olinayo sugar mami? Aŋŋamba mu bayimbi abavayo ne bagamba gundi abeera mu kabokisi ng'asabiriza ekibatu kisusse. Tetukulyanko mu ssaga zino okoze otya okulaba muno tobeera mu ssaga z'abakyala ba sugar mami n'okutega ekibatu? Nze siri musabi. Okusabiriza okwo kiddemu omulundi gumu nkwesonyiwa. Simanyi kusaba nekyenjagala nsirika. Kati okusaba kunzibuwalira. Mwana Bruno K y'ekibatu Bruno kibeera bwe kiti. Oli yali mukazi we. By the way ebya Bruno K ate byo byawukana nnyo n'abavubuka balabye bakola byobadde otegeeza. Kuba oli waba yabuli mukazi we balina n'olubuto we bafuna obuzibu era balwogerako ng'ababiri. Nti oyinamu awo onjire. Kubanga baagalana. Gwe lwakuba tebyamanyika bakwokya isajja gwe bakwokya wamanze mu njokye abasobola okunjokya batwokye munnange ate kati akasente balina guno mwenkanonkano bakola naffe tukola so baba balinamu akasente banjokye. Jjejje kabaka w'ebisaawe gwe buli olaba ng'ekisaawe nga jjejje taliiwo suubira obuzibu. Bannange mwenna abakyala bagenda okunjokya ate oba kyoyagala okuwulira. Bannange mwenna abawagizi ba davidlutalo nga 29 I mean Friday nyini mujje wano ku cricket over wenyini we tuli twekuba omuziki. Yeah, love you so much. Kale watwadde davidlutalo, my name is the one the king himself wano ku Celeb Jazz ne ku BTM TV.